kyekikola amakulu omuntu professor a degree graduate era oba omuntu alina masters akaluluke mu kulonda na analysis kaberenga kenkanankana n'omunyu wa walagi n'omuntu ataasoma tugenda leeta electoral college ng'obululu bw'abaasoma bwawukanira ddala naddala omuntu alina degree be balonda president omubaka wa parliament ne bachairman ba district oba ba governors. We are saying kikyamu abantu abangi okubalirayingako n'okubawa ebirowoozo abasinga bajegajega tubannyonnyola ebintu bya budget inflation the fake census n'ebirala tebasobola kubitegeera bo kye bafaayo ke kasabbuuni akannyo k'omuwadde ondekedde kikasoda n'osanga omuntu wa bodaboda gwe tuplaningira nti eno bodaboda ewewuka yemu kusinga okutta abantu obulamu bwammwe teri yali avuze bodaboda n'agigula n'egula endala tubagamba tulina baplaningira abamu balowooza be batuyamba tukooye okunnyonnyola abantu mu byenkulaakulana y'eggwanga eno nga tebabitegeera ate nga be basalirawo eggwanga lino okulonda obulonzi ne majority vote nedda tugenda kuba ne majority vote ne electoral college nga buli alina diguli yekka yalonda president yalonda omubaka wa parliament ne district at least chairman or chairpersons. Lwaki akalulu ka professor tekayina kwenkana ku minzaani n'akalulu k'omuntu ataasoma? Kyobugamba temukooyemu ekyo temukiraba? Abajegajega ne babeera nga basalirawo eggwanga lino mu be bangi? No! Tugenda leeta etteeka owa diguli yekka yalonda president yalonda n'omubaka parliament mu electoral college. Tugenda beera ng'ekuwangulwa president olina okuwangulwa ba intellectuals abalina diguli betunnyonnyola inflation, import substitution, unrealistic borrowing nga babitegeera.